chirongo chama yechikezi semwa inga vayangu wako polisi palumbi ofisa boda boda bili kumi ibu kese newe kwa taba sangido ili boda boda kezi sangido nizi tiki waka wangli yama je iwa tuwa libo ya aba maji urufuda aboda boda nebaku makuchitebe cha boda boda umri yombo wake defayiru naboli chisangido melisa wazino polisi yezikuma Boda boda wiki da bama jinga bayise bivoro ngude zinja mu Kampala nge kasibye matu kwati ndi kumakupo kulaba ebigenda maso Bakole da amaje kubochoke batu sikuru bypass amaje ne vamo motoka yo imiriza choka ne bivungula mukumbunga basaba wakire babakiriza batu sembu ya basi mu denga tusaba sikali wa mu motoka ngabolika ese ruko toka bakulira boda boda biri 10 abade babalisa kakanja Olva wale sine babo rekira rurabye ngaba tusine bavuga pisibiza bakutoka ofisa boda boda biri 10 ezo kusapuruka kwacho ka ngene basanze ofisa zikali nge chimoto ka cha fire brigade kiri buli ndala bakole defu je mbado kwa sine byuramza ofisa nokwa kholo kumenye sije ne police ne bagumbula na masasi Abantu abadde munda basinza akisira kizibu okufuluma okusobola okudduka ekibamu ly'okutuusa bannaabwe abadde bwiru bamenyi bati oluguudo oluva e Kampala lwali olukiseemu bodaboda nga tebakkiriza kyonna kidduka kuyitawo poliisi okufuna ete etuuse newandakiza mu siniti ya gasi mu bbanga bodaboda ne babona emiwabo Omusajja polisi gwezobye naye ngegamba nti omukwadde bakuzefujira mbu alabye mutwala neeripa ku gaadi y'emmotoka ebadde etambula abasirikale bamukubye n'agaana okutemutuka okutuusa abantu bakunganye ne bamulemesa polisi Pikipiki ezibirako ezibadde mu kkubo ziyoleddwa. Oluvudde ne bolekidde makindi kumadirisa nga nayo bakoledde efujjo babadde bakisa okwokya ebintu poliisi ne bakuba mu siniti ya gasi kosa ne militari okuba babadde bakola efujjo. Udwa batani so migu ya wali pichipichi za boda boda bili 10 ni bazo mna ngininda la sijidu wako emito ne jitu alivu wa kukulungo yichu wali wabada fugira sanduki ya bafo kupichipichi kupako zeku fuji yungu baga manti alewika mwakwese abudu na chita tam
ababoda boda bayisize bivuru ku nguru za kampale z'enjawulo nga beyimbe ennyimba nti bawonye kitata ne basajja be.